abasituzi b'obuzito omuzannyo gwa powerlifting batandise okutendekebwa okwakasa mmeeme nga beetegekera empaka za RM powerlifting and crossfit mixes okusunsulamu abazannyi banaakiikira eggwanga mu mpaka z'abakafulu eza Arnold Classic Sports Festival omwaka ogujja mu America. Okutendekebwa okwabadde ku Elite Fitness Satellite ekisaasi abamu ku baabaddeyo ebyuma byabakamudde entuuyo wadde baalabise nga bakanyama abasinga obwedda balemererwa okusitula pulogulaamu nnyingi ze babadde balagidde okusitula. Engeri gye baakatandika okutendekebwa abasinga bagumu nti empaka ez'okusunsulamu ezinaatuukira emibiri gyabwe gijja kuba gimanyidde bulungi nga basobola okusitula pulogulaamu nnyingi. Tewali nnyo nti kye baatondera nti ki kino ky'abasajja abawagizi bo basuubirira ekisinga obulungi ku luno kubanga ekiseera kye tulina okutuuka ku mpaka kikyali kingi. Sisuubira kubanga nemererwa mu ngeri y'omu bw'endala nedda. Mbasuubiza kisinga kubanga nze kimanyi nina kuvaayo n'obuwanguzi. Empaka ez'okusunsulamu zaakubaawo ku ntandikwa y'omwaka ogujja nga January 26 ku Elite Fitness Satellite Hotel nga zaakubaamu abasituzi b'obuzito wamu n'abazimbi b'emifumbi nga ziteekeddwa Loyi mu biro. Abanaasinga bakukiikirira eggwanga mu mpaka z'abakafulu eza Arnold Classic Sports Festival okuva nga February 28 okutuuka nga March 3 omwaka ogujja mu kibuga Columbus mu ssaza lya Ohio mu America.